nze musika tetusinga okumpala nyingi ekyo kibi nnyo weniweheya abantu kibaluma anti eddamu eryenzaali wange nina oli oli omutabani agenda okunsikirawebijambiya teyasoma afuwa ekibaaba fu yetayina tabu yekyemanu wanuupu ewaffe ekalagala Yes. Jo tame mirundi yarusudde mwakaba. Tame mirundi bana bamubise nga afude nategedde chiro. Tame mirundi abadde controversial. Nyonno eranga omusanga ayogera ku topic yonna. Otula no uliza kubanga manyo kunyumya emboozi, amanyo kusesa abadde so humor. Tame mirundi nga tannafa azakola ebiramu ebyenjawulo. Ebimu nga biri realistic. Ebiranga tebiri realistic. Ebimu nga twebuza n'okwebuza mbu naye ddala bino ebintu binaasoboka. Ebimu ne tubirikerayo. Okitegeera. Tame mirundi olwafa azze alaga ani ayina okumusikira. On several occasions, ayogedde abasikaabe, ayogedde engeri gye baagala omuziikamu. Weewaawo ninze ndabye engeri gye bagenda omuziika kubanga ndaba amateeka agasinga bagamenya gazzaayogera agalina omukolebwako. Abantu abamu tebakimanyi mbu ekiramu si kyakuwandiika kyokka mpozi nga yakimenyawo mu kiwandiiko. Ekiramu abantu basobola n'obikola mu bintu byayogera nga mu vidiyo eno gye njogera naye nga njagala banziike wano nga kyekiramu kye. Tayo emirundi gye buvuddeko yalangirira mbu alina omuntu agenda omusikira. Naye ate era nga tannafa, mutabani we Tamale Birundi Junior yavaayo n'agamba yeye musika, nga ne taata we tannafa. Era nze ndaba omuntu omu amanyikiddwa mu baana ba Tamale alinga nga alina karakita ye Tamale Birundi Junior. Yavaayo ne yeerangirira ku busika nga taata we tannafa, naye ate nga taata we yakirefutinga dda. Kati mu eno vidiyo, nze njogere kuwani ageno sikira Tame Mirundi kusinzira yengeri gye yayogera bino si byange. Okitegeera? Bino si byange wabula bigambo bya Tame Mirundi byazzaayogera ku bintu eby'enjawulo. Ekisooka ddala nga sinagenda kwogera ku busika njagambaga oba olimpya kweno channel subscribinga olikinge otekewo ekigero so that na video egenda wala ate mpana amanyi okola video eziringa zino. Emabegako bwe baali babuuza Tamale Mirundi mbu ani agenda obeera omusika wa taata we. In fact abantu abamu Tame Mirundi bw'oba omwegendereza vidiyo ezisinga abadde azijayogera kufa ndoza kuva nga mwaka mulamba kyova olusi kindagamba omuntu aba ndoza agenda kufa afuneyo feeling muye nga akiwulira mbu agenda kufa aze akyogerako ebbanga ddene. Ndoza ng'ajja bigambo ne batabini we bwe babuuza Tame Mirundi Junior yagamba mbu agenda sikira kitaawe. Bino Tame Mirundi Junior yabyogera taata ye mulamu. Yali ku show ya Simon Muyanga Rutaya. Tame Mirundi yayogera ebigambo bino njagala mubiwulire bulungi. Anti nze musika tetusinga okumpala nyingi. Ekyo kibi. Weniweheya. Ani abantu kibaluma anti eddamu eryenzaali. Ate nkoli embe. Nze Joseph Tamale Mirundi naye ye Joseph Tamale Mirundi. It is a guarantee I'm the heir. Era kibaluma nnyo kyovola banga I'm every time I'm the center of discussion. Lwaki ye gwayagala? Do you think I'm here by mistake? Why are the rest not here? Let me tell you, me and my father, we are great friends, we are brothers, we quarrel, we come back together. So when he's not around, Chechi Pisa Junior, when the senior is not around, I'm here. Nebuona akaya na, nebuona etuga. I'm here in three capacities. As a son of Mr. Tamale Mirundi Senior. As a heir of Mr. Tamale Mirundi Senior. Yo Tamale Mirundi Junior agenda sikira kitaawe. However,
Botula mu archives tamimu nda jayo giranga agamba junior tajia muskira kuba kisoka junior jatunde ebintu bye ebintu ekyategeza ano mbugano mtu agamba ebintu abategeza ndoza emizimu gye n'emisambwa gye mbwate junior yagala nyo center yagala nyo n'abakazi abakwadde mbajja tajia muskira era mbana besima oba ina njagala mutunuleko mbaina n'omwana yekalisizo chairman wa nupu mchalo yagenda muskira kati abantu wetwebuuza mbu abantu tugenda linda ndoza kiramu kyebajja kisoma kubanga nsiba ngamba ekimenyawo kiramu kyova ngambe sijja kola video kujima leo nize bana muzika kuba omuntu ebamuzika basome kiramu olumbe balumaze anagenda obeera omusika Tamale Mirundi Junior we yawerangirirako oba banagoberera Tamale Mirundi byayogera kuba Tamale Mirundi ye byayogera senior bajje babimenyawo Tamale Mirundi yayogera ebigambo bino ku musika yeno tape nina uri Uyo mutabani agenda okunsikira. Uwe bijambia. Uwe bijambia tiyasoma. Afuwe chibaba. Yeta ina tabu. Yechemanu wanupu wafe karagala. Na mugamba. Nia ngamba. Wachitondeta kujibu kwa nojejo. Bakungu. Bakwezi bani. Nibanda bakungu. Mugandi njaba kule. Niyoba leta tekinanku. Uyo agenda okunsikira uwe bijambia. Ndiyabintu yangu banu, bana bakaga. But what do we fight? What is there? Ababa yuki zizabu. Ababa na babi diabali mu Amerika wa dokita. Bali bali nyeko wana. Oroza bali, baje kuwele zabu baka kuchi. Nagenda nga yune mbala bapako mkodo ya niyamu. Yotamale Mirundi katulinze kwa mbugande chilamu. Either bachisoma mumutomazo muziko bani bachisoma kurumbierwe. Katulinze tulabe oshitegera tulinze tulabe obaddala banateekateeka okuzika kwa Tamale Mirundi nebatekako n'omusika nga ye bwe yali agambye kyekyo ekininzisiza tulabe so that tegere kituufu ate tulinze n'otegera kuba tukimenga junior Tamale Mirundi junior Bwadi na yate ili antama anavao na alwani ili chifochi ngawe ya langi ya mbiye ya geno vero msika wa atatawe. Oba anakiriza china hawa chifude mchiramu. Kubange bintu Tamale Mirundi vya zayo gira bisinga wabimenyeo. Katinja kuba ninda andave anyoyo weyagamba mbuafuwe chibaba. Elanga echamanu wa nupu mcharo. Ayagala muskire. Atenga na Tamale Mirundi junior na yeye langi ili ya kukupusika. Otherwise ngovude mweyo. Omuntu ni waba koze. Ebibi olusi mukufa tulina kwogera birungi ensomesa. Tamale Mirundi abadde n'ensobi ze ng'avuma abantu kuba ndoza talina gw'atavumye. Nga n'abantu abafudde naye olusi abamookinga. Olusi okitegeera naye eno si essaawa y'okumookinga omuntu afudde kuba ng'olusi tunakuwaza abafamire ye. Era neewaza n'abantu abali ku midiya obutavaayo ku kikola ng'omuntu afudde weewaawo. N'abakyala abalamu naddala abavuma abalala temulinda kufa famire yammwe erumwe nga babavuma oba mwegayirire on behalf of your family bw'oba okoze ensobi oluusi ku midiya ng'ovuma waliwo okuvuma waliwo n'okwogera ekituufu ye abadde avuma ngakeera n'avuma kise ne example yavuma Kabaka ng'alwadde n'agambwa akoze alinga emmese n'ate ate amusoose okufa oba okitegeera kye ngamba Era ne Muganda yavuddeyo bambi ne yeegayirira ab'emmengu ng'abasaba mbaga asinkane Katikkiro abeetondere. Oluusi bw'oba wabaawo okuvuma n'okukritiki nga there are two different things. There is critiquing and there is abusing. Tamale Mirundi oluusi abadde avuma. In fact ne Muganda yayogedde ebigambo bino. Bantu bangi ndozadde balumwa banyiga. Waliwo na institutions z'olaba. Sinaba kulaba ku lisiti y'abantu abagenda okwogera oba abawadde obubaka. Naye olunaku lw'eggulo wenaviiriddewo mu kitabo nabadde sinafuna bubaka bw'emmengo. Bannaffe bayinza okuba nga banyiivu. Naye nze ndi mwetegefu okusinkana Katikkiro. Mu layini eyo eya The Dead Stay Down. Sindi njogere naye ku lwa famire. Nabo bonna abalala abawulira nti abadde abayisiza bubi tusobole okumalawo ebintu ebyo ate munnaffe awummule mirembe asobole okwebaka gy'alaze nga bwe tugamba nti rest in peace
yo muganda atamendo za mulaba amfano mufana. I think it is a good gesture. Yetu yigenga feke nyini tetunafa. Bwetuba nga tuinabe tuvumye. Nadala ngomanyo vuma. Ngato critiquing. Critiquing is kuogero muntu chakoze with respect. Which analyzing and odia mwe chifune chitufu. Okuvuma urusu kwa kuvuma omuntu. Nebi emiri ni omubiri gwe n'oguvuma n'ovane ku kintu chakoze. Ye njawulo. Bebyange musibe bulungi mweraba. Peace. We'll be right back.